ng'Abasiraamu boolekera okumalako omwezi omutukuvu ogw'ekisiibo. Abasibi basabiddwa okuyambako abo abatalina ssaako okubateeka mu maaso ga Allah lwe banaafuna empeera mu kiseera kino. Bino bye bibadde ebigambo by'abakulembeze b'Obusiraamu bwe babadde beetabye ku mukolo ogwo okusiibula Abasiraamu ogwategekeddwa Oweekitiibwa Sylivia Mazzi wamu n'omwami we Richard Kakonge ku ssomero Kids Kingdom e Buddo. Wano ewaffe mu Buganda omwana bw'aba abuuza omuzadde afukamira ku ttaka, omuwalabu tafukamira apeekinga ku ttama. Wamma Haji, singa omwana ajjewuwo omuwala alina amabere emyaka 2 n'akupeekinga kuba yasoma nnyo Qur'an. Ng'oggyeko n'ekyamawanga tujja kukakkana nga ensi yaffe ezzeemu okubeera entereevu oba ennungi eyagaza. Ensonga lwaki Abazungu n'Abawarabu bayagala nnyo Buganda. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno Rashida Nambowa nga ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala asabye gavumenti okwekuba mu mutima eta abavubuka bonna abakwatibwa olw'ebyobufuzi mu kiseera kino eky'ekisiibo. Kusiiba nga twenenyeza Mukama Katonda waffe, njagala okusaba ne bekikwatako era n'okusabira bannaffe abali mu makomera, kubanaga abaana b'abantu bangi basibiddwa, abaana b'abantu bangi bawambiddwa, abaana b'abantu bangi tetumanyi gye bali, naye twongere okubateeka mikono gya Mukama Katonda abasaasire, kubanga Katonda ye buli kimu. Tumusaba abasaasire abaana baffe abo bakomewo wakati gye basibirwa, wakati gye babonyaabonyezebwa, bakomewo nga balamu n'abawummudde. Ono agamba nti abazadde balina okwekenneenyenya amasomero ge batwalamu abaana baabwe kubanga mulimu agatali matuufu. Abaana abava ku mulamwa gwe twandirowoozezza nga gwandibadde mutuufu, abavuma abantu abakulu, abanyomola abantu abakulu, tugezeeko nnyo okulaba nga tusomesa abaana nga tuyita mu ddiini. Eddiini ey'Obusiraamu etugamba nti omwana omuleizinga otandika omuleizinga ng'akyali bebi. Omuyonza ng'omugamba ekyo tetukikola, bwakuluma ng'omukuba. Oweekitiibwa Sylivia Mazzi omutandika w'essomero Kids Kingdom e Buddo asabye amasomero mu ggwanga okuteeka amaanyi mu kusomesa abaana b'eggwanga era n'abasaba okutwala eddiini n'obuwangwa mu masomero ng'ekikulu ennyo. Tubayigiriza obuntu bulamu ne tubayigiriza n'okuba n'ensonyi, kuba omuntu atalina nsonyi aba mwereere. Era olwaleero tusanyuse nnyo okulaba nga bazadde bangi bavuddeyo bawa obujulizi nti abaana bwe bavudde wano bagenze nga banjawulo yonna gye bali era babeesiimisa. Mawulire Gambuuze g'olaba abayizi.